mkwano gwangu li kusenga lwetu ndagatu ya mwe subscribing oli mata kusuwa vida kukate mkwano kanjogele kumana yorazi ya unaebe na mana gima ni ndala ila wabatu mazo geza kujingi la sisi ya mwuku jima nyaku kuwanga tekula vucheka mtikuona ala vida wabula enja ulo ya yo oba obuzibu weli na tebe ila na kubo egala westuli chayo bulimbolo revayo munda umusajja agenda okuzina emmana eno omutu gw'embolo osooka kuguteeka ku tageti y'ekituli ky'emmana omukono ogumu ne gukwata embolo obutamisinga tageti embolo yo kufuna buzibu ba kumenyeka omukono omulala ne gukwata omukazi mu bulago n'omuyingira akamiro n'omutuga naziyira awemmana n'eryoka eyasama embolo neyingira munda awo n'olyoka ozina emmana yo emmana eno oyina kusooka kugizina ku sipiidi ya waggulu gwe w'amaddu amangi okusobola okwetaamu akatono nawe osobola obutafuna buzibu bw'amaanyi nnyo ng'oddamu okugiyingira mu rounds endala mukitegeera kubanga kasita yeetaamu katono nga rounds eziddako okozesa bukozesa maanyi naye nga omukazi tozzeemu kumutuuga nga bwe wasoose olwazi bubeera bulwadde era buwonyezebwa wabula ate waliyo ababuloga obulozi waliwo emmana y'olwazi nga ndoge mukitegeera mwebale kumpuliriza don't forget subscribe lemate kusuwa biddako mbeere bulungi mweraba.